program zula amazima wano ku channel ya Fair Zula amazima express wetu tu yingi down at tell ambera uma kukanda the unbogable guy the guy that your mama wonder about tu yingi down at tell tubera ne mutesokola Derrick wetu gote kukutana iso abantu abali Oman abantu abali Abu Dhabi abantu abali Qatar abantu abali Jordan abantu abali Kuwait abantu abali Bahrain abantu abali wherever you watch us from mbagala nyo mbagalira dala abantu bwina mwina nabali wana Uganda mbagala nyo mbagalira dala so wherever you watch us from mwe musinga abantu abali Kenya ninawapenda sana asanteni kwa mnatazama hii runinga yetu wenye wako Tanzania shikamo awali ya Congo koma sava Atawa nanga wagisu mwanyala na viva papa mwanyala aba samia mubola sina aba gwere aba gwere na mubola mubola sina aba nyankole mtasukula mwa banyankole mugamba muti aba nyankole mugamba muti ya musibira muti ya muharte ba zukuru mugamba muti ya banyohe te minashonga ha nanga tezokola batu nanga betolola bebakuma ne kabaka weunye bebambo wakati muluviri sina banga ko bambu wanga bakuma kabaka ndega banyankole basaje Alas, ndio mwanuka kanda the unbogable guy, the guy that your mama warned you about. So what you're doing in the one at Taylor. So we are here, Mama Alpha, I'm Alpha, I'm pisa nangamba ine songa za yagalo kunyonyolamu. But before we give her a chance, I'm bored wachi, bichibi yagalo kunyonyolamu, nabadenganye, but because chiba chibi nyo okosalo msangu kwa kawala, matolide kwa kalenzi. So I wanted to give her a chance because bade simuanga kwa chance, kuogira jetuli. So, kaso kia kuflashinga kwa bag, ku programu ya semba yu. Ya mama alfa, bandiba alfa ni tata alfa, ni simanyo wa tata muto o baba wa alfa simanyo wa sobala muita. Katsokia fula singe kukatona nyo, deno uluvanyo matikomeo, atature mama alfa, what is she saying? Anti mama alfa chenjagalo kubuza anza chenjagalo kubuza mbuza bwanga chenani sose era yensonga lwachi nzizi okitegera yensonga lwachi nzizi kakati ozze lwachi to mwaso kakola echo mugenda ku ma tv mugenda ku mitimba gano nga to muina chintu chonna che mwe wali sosa noja no mubuza anza nemba bulira obuzibu we buli ne mugenda mulala asalugamo mugenda mukola chi to mumanyi alfa nze namuzala Oya cheki situ suru kitalina magezi ekimpempe me kisujju sujju mwendi bade musoka ne mujja ne wendi ne mumbuza ne mba nnyonnyole yembwa ngeri kije jengene ndala sako ebigambo gamba atate nze simanya njagalo no sibanya no ozozunga no gusajja wali sose no jjo wano no mbuza mama alfa kiki ekigenda mu maaso ku nsonga za alfa ne bawo ne kunnyonnyola ne mama alfa olutajjo lwasoka tewaliwo siwe chali Omulundi omulala ne tujja joli tukugezaako kubuza ngo lwana bulwanyi. Lwaki wajio zungale guli ogusajja? Ogusajja ki? Guno ogusajja gwe mugamba nti gubba wange ogusajja ogukola. Kati baba alfa buzibu ki bwompitidde kye njagala okumanya. Obuzibu bwe nkuyitidde njagala oyo omusajja obeemu amagezi musiru ne polisi nsiru. Yali lwaki teyajja wano n'angamba bulungi ku bya sente kati ali ku polisi yantwala ku polisi mbu ayatubanja sente ze.
Sisiru siru ne polisi na yon siru. Mwari bade msoka kuja wanone mbuza ne tumanyachi. Echigena mbuza. Mwewe tuwa kubuza na msaje. Tuwa tuga mbu msaje takubanja. Echo narini noko chiba gambo. Bama manje bata manja. Chante chiba kuata ko. Chari change nori bawange. Yanzala mo mwana. Atete walinso mwachi alfa jana kupolisi. Na jweche chasama. Ne chifuka muno chizo kunumiriza kupolisi. Oyo msaja si ya zala alfa. O alfa ya fa. Omusajja ya mwana kwa yanzala mumulala era nda pamulaga kati lwacho ate ya alfa afuse mbuno ya numiriza ya mujulizi kusente mbuko omusajja ze yampola na yaya agala mwagala yende bwana mwagala waluwa obuzibu ate kyogama muno ya muzala si ya muzala owuwe yafa na yera akimanyi kati mama alfa ebyo byo nabyo byogede nze kyenjagala okubuza ompiti dechi ate ekikuyisiza otegere nti nno omusajja yatukwala ku police. Atuwa kufuruwa lero njagalo echimanye. Ntino oyo mwana alfa. Nze na mzala buzazi. Nekati yewe abaze kupolisi ita numiriza mbunzo msajia ya mpaseta. Chimukwata kochi. Chimukwata kochi ngo msajia ya mpaseta. Natukana kugama anti ono bawa ange. Na mumu tuwalilanti mkodomyo. Na mumu tuwalila kodi. Atono msajia teyadina bawa ange. Yali mkwano kwange nga mazena ye banga dene. Kakati che wali oya gala. Nti ono ngo msajia bwaina amanyi bweye zimba. Tusubude kasoli tufunye sente za fe. Wali oya gala mutage endato. Ataba la bebaba chifuna mchifonze kyo kumusitula. Mugambe bakolene arufa basubule kasoli. Mama njagala kubuza. Njagala soka kubuza. Mbuzo because tatufuna nga kwa chance. Anti katilata tulimu kuyomba na eni nobu sungu bunji. Nsonga chi mulete sa polisi wanu. Nti kubange nkwate nsasule sente nagano gambu nakwato nti mukodomiwe atenga bawafa mukwato bo twage nane tukola statement ku police ebebe nabyo nalo akito wabiyogera kati atamu apa chance yokubyogera nga daba afa enna palalira yefuddo mujulizi yefudda numiriza yaluwanga bazimpa yaluwanga bazimpa sente ezo kati nze nali manyi no liba wange nze nali atena alfa obusungu obumuruma yali ayagala mweko kwa hizo sente agenda asubule chi buna buli moti bwasubula bo free to air ye nali sibyagala nali jagala kwatagane nono gwe mazena ye banga mbawe sente basubule naye kakati ye bwajja ya fursa numiriza mbwa atasibanya bichi babwe ate ba wange kati kupo mbuza nze nabaleka ku police nga police bagambye mwinga bafumbo mukwatagane. Chichiche mga atu kako. Nize nani? Ne bao. Bao ange. Chonyo mkade, obo ono mtu, omelezo ono mtu. Nzo ono simu wala anga bao, unaso nyo. Kati onyo mkade guobala? Chichiche mga atu kako kari, ne tata omwana. Tata omwana ya ngamba. Mbuna wako ata sentaze zikolechi. Nzimuwe. Era na atu situla na atu kuba kupolisi. Katiko polisi wa ya tukuba onga gamba ya gala sente. Danza polisi wa ya mbuza neji gamba. Nti sente ya Zimbabwe ingachi. Nga mukazi we. Yampanga mukazi we kwa ya zala mwa umana. Sote ya Zimbabwe ati nampozebo wazi. Awoka wenari nkomi. Katine mumaliriza mutia. Katine tumaliriza nganze. Polisi njigandi. Sete omusajja ya mpampe. Kati omusajja na alumiriza polisi mbunze. Na situlo odone mtu wali antu mkodomu wage mwolechi. Mwolesele. Nechi sinze kuunta vila msajja kwe. No siru kwa mwene polisi siru siru. Kwe kubanga alafa aliku polisi ya numiriza. Nga numiriza nzo msajja kwe ya mpasete. Msajja uwe. Ayagala na ye mwagala. Namu omuntu agenda muzimba uno addukanye emirimu bulungi ku sente zaffe abere nono omulenzi omuto aleta busungu annumiriza ne mukoti anannumiriza ogwo gwana nejjusa n'olunaku lwe naguzaala kakati mama kasoke nkubuzeeko sifunanga ko chance kubuuza bwenti mbuuza kyakwagaza bawa alfa ono bawa alfa nali nino mwagala ekyokusooka obusoosi nze muzimbye era nga tusobola ffenna kasooli ekiboga. Ne muzimba mpola mpola njuo jiraba. Nagambe njuo, ne mugamba zimbe nyumba na zimba. E nyumbe ya alfa jakaya nida. Nzeneri mchitanda zenda soko kumanye chitanda. Naka sodia nzenda soko kakolachi. Okalaba. Nengyo rijenda vanti indiweke atenda po mwana wange. Adia wazunga buzunzi. Ne mumuteka ko. Bakolebo na baberemu nyumbe gwaloza chuku. Katuna weta ke mfana nchangi. Chinza kusa nyusa nyongo ono. Ata wasizo mkazo mwalala, ata mwleste mkubina biembo dhabo nede. Bina biembo dhabo nede nga ata waso mkazo mwalanga mteka.
nanga kwe kuzizika yo wanga alfa nga manchiri na magezi chibere mu bintu bino bagende mu maso nokukaka bwo bakwakera ku machano zizika yo alfa echo waliyo kwa zechirunzi echo chalumi abantu omutwe era abantu che bayombera buli runaku lwaki wapangira alfa musaji atego ngomanyi go yagala kati tebali na magezi olubali bagalanzi mbiulira kumanya ku mikutu simanya mu maulire na bantu benyinyi nyinyi banzanga ne banvuma banvumira bwerere nabo beteka mu kifana nchange nalisinza kudira mulenzo no muto bwati atengo aina kula kula nono golaba ntinda mureke mutenge mbuze tayaye nganange nino muwala asobola kula chi okubera naye owaye omugonjo omukadeta guli amsera ati mama gwolwachi bo malo mupangira alfa ato wadayo no mwangala nze che kibuzo chenjagala okumanya kati wabuzibwa obusanzewa gwo kwagala ba alfa ngato chimanyi tino wampangira alfa kati chiche cha tukawo chiche chitayingira chiche chagana nze chembuza sagala tena onja samira kati tulimbia kutesa nayo yogere binyiza mulwachi atena dilo msajja atena muwa alfa atena mudira nze chenali njagale chocho na era nchikugambi nali sagale mali jembo nabonedde ne mukwano gwangono balala kujajiza nyira ati olende chali chitukiride kati yali ne alfa ngo muwa de atakwa chicha chukuyise bali atena nayo no mwagala ngorende olende wali omuwade alfa Alfa echamu mpesa echamu nzizi sayo nagene mwagala Alfa taina magezi ogwe omusajja ono yajja na ngamba nti omwana obuyagamba tomubuda mubulirire omuntu atanaba yena nasoka unyeyo wansi ebyo binebyo yabyo nabijudde mu byenkwawa ebinyo tasenya amuunyirira nagamba omwana ogo wapa sijja musobola at least kanzira yo womukadde wange anasobola okunyonja Katika huyo simu yonjo. Kati mama, bufuna nyiziwa bwani okubuli romwana. Omwana na mubuli alfa na heta ina magezi. Chimpe mempe mechitafari ngabo mchilaba uchitafari. Taulira, asiba mwamugundi ngabu sosola njala. Asiba zunga nga mizozi. Na kwana emi kwane, lia kwana emi kwano. Chilia wachimalaya ya denangi bamfumo wa malaya. Kakati wakufo msaje yo uye mrabi. Wena mkua atako. Nemwedizora wanyirira. Omuntu abadde tasala na kunya ya demusati ya dempalo yala kwa naye mukazi. Kiri kipapali. Kati nayo jafuna chance nyine yogereko no musajja wangoyo. Kati ze kambuze sew. Sew. Omanyi. Ze mpuli bana obusungu. Twako makubanga tuli nayo ku police. Mhm. Chana chisidu sidu te china mu ya dama gaza. Sina na chisi manyi bwe sobola kubuza. Gwe bintu bino byo natola abantu no gwo bileta. Ebintu bino nga ina bikowa. Ndo nali na kowe bintu bya mu. Mimi kwa watu ninasasula sente za msajia. Sente mmekaze ya mpola. Sente mmekaze ya mpola. Yaziwa ye. Yaziwa anze. Uba. Yaziwa anze. Ateke chumane chobu zibu. Alfa ya leto obu zibu. Dwachi mwagalo kumala. Kumango msajia mwagala. Atena ange na mumu. Dwachi mwagalo kumala kemirembe. Banga chinga mbaga amba mkoye bintu vya mwe. Alfa yenyini hata ina magezi. Banga chinga mwagalo. Kwa msajia ngali kumote lede. Yandi badagu. Alekena wakwenjera. Okuzunga Omukazi awunya, omukazi tasula waka. Nyeta mwana mwana tuka. Mwana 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 Nabwa mwita yes, ya ina magaza na mugamba na mugamba bulikuwa mugamba ngaleta aba maulire nga mje muswaze mama kumikutu jona na yesi cha aswala yesi mwita sicha ina chenti ya kuswala kwa tukono kwa galo kuingiro mkazi nga eneo wangila buwenju gagundi wa mwita kukundoza vamo na masira wanse otukono na yu mkazi na yu kukua javude na ingiro bulilinga tanabye ngoro avera na yu na mugamba mkangune tunabye na ganze mkoye nga tanabye Kakati namfukire kizibule nangu wabende kizo msajia wange mbamu chamu Mama, gwe olaba nga okweche echo kwebisa okwebisa bawasi wa gundu wa mwala uche chali chisinga Kakati kwa chote geza chamani Tochiguli nanga kwa nze nsose Nze chenja kala mawano kia nishi
Mano ya chichichichichichichagano kuyingira. Chichichichagano. Nabano narino wele nja samira. Nza tonja samira. Mawano vya vishi. Embera jiwajira mu jiwatusa, jiwajira mu kusoka. Jiwajira nga muja muzunga. Embera chijiwansa nga muna katijendimu. Omukazi nga tasula dokole za dorugoyi. Nova yudio vude na kwa mwema yudio vude. Ya dekachi. Bane mungu wakala fetukole tutia. Kati mama, nza umanyi nchano nye vigedele wabio mubinu. Omanyi, katichechi alichukulesa muwara omutowa. Ori. Eka chamuleza bie bintu bie bimwebio. Ngeralufa alagalabi ya kusaya njela kusiga chute kisi kukula chute. Ngo msajia wangona jana ngambanga. Alufa yako zewati. Alufa tayagala kufumba. Alufa obugati kuhadetida. Ayagalabi chips bukomando. Kakati tunuri de chifuba chicho wachizeko. Era alufa chena mkankubuli da mazima. Chena rinja gala. Mzenzila wabari omwana wangorio muta college. Kumanga ine mpisa. I'm not going to be able to do it. Mchegi usono na kulu na chizala. Na ya leka chikambuze, mama alfa ya kula musango. O musango kwe ya kula guligumu. Nagaza yako mwuku vila motochi. Berawo, sagala kukiriza maria. Bumba mulabanga atayi na musango. Banango muntu mchafu kabelekana ye. O muntu atayi na musa kabelekana ye. O muntu mchafu kabelekana ye. Tasula kabelekana ye. Lepakila kasori ni muingize chikuwa. Tasula kabelekana ye. Nizeleke maria nonge kuta. Kukole depasi ni mugamba. Kukole depasi. Kakari wenye gawo pola mpola zenja kugena nzira buze mabega bwendi. Nambuza mamu msaji wa mwagala. Namuga ya banga ni mazena liochi. Dene. Ne oba mwagade wa simu mwagade. Sagala mujira ya mazima. Oba mwagade wa simu mwagade. Chintu chetuli na chilichimu. Nse utareka TV ya yunga wajira wapunene kwa ayo. Utareka nyumbe eno. Kujire kawo ntu nino kubanga. Kwa na mwaga TV ya nabuwa huli kato. Payanga na jire kwa. Sikini za mkazi kuja kutula. Mungata turisti ya ufa. Chisenge chisho. Buli chimu chitegese. Chitanda ndagi umuchiteke wanu. Kati uwebela kwa sabola kudila. Mario. Jota demono. Omuwade buli chimu tukolachi. Tusubulefe na fetubo nye wenye nono msajia. Nguwa huinzo kumare kati barete muomulala. Obore mmarega gendo otyo. Olekele ye asonseke buli abugara fabu nobu kazi kazi. Njakule mera koku banga. Taina magazi. Kamwedize tugende ngangola ampola ampola. Njia mwedize atene sente zori sigenda zisa suwa. Kupena nge nino mwana. Atene wana ntuwala mpoli kupolisa kuhusiwa. Bajia kuhusiwa yo simu dizaya dechi kumi. Sijia mwaya dechi kumi. Ate mbala yirida nene nju. Binabio nabio nabio na magazi gange. Ndoza kwa noba lamba singo kwa magazi gani. Nse ndeka TV, ndeka nyumbe inewede, mbuna ngeende mbumulekele mdekono msaji awase. Kati wano wanauli robu sungo wabunje nyenyo. Fenagi ya kututa. Yere etele umukazi omulalo olofuni idewa. Obweja chane chipe mepe mbeche nazare chisiru siru. Na ingwe mama, omwana okula ni yeka na buwatu. Ngato mbuli lide. Gotolo oza nukwa musambo. Mkama wange mbuli lide omwana. Kale nao litula kona chono chibuza. Mwachiri wa mwaka nigusa. Nechikubuli na chintuwe cha magazi. Ojianga nukulo roya mbuli. Ye mbuza ino mkazo bata ina. Yandi genze na amu testinga kuna omulaba. Amu tuwa hali. Ujo kumanya nti abasajja tuwasa. Ila tugumilebizi. Kumbaka kati nze nyo wane. Masa wamana ne alifu bangachi. Ebanga ina maana ebanga ina maana ya hiyo. Ada agenda kutata waso. Ada kutata waso. Ada kutata waso. Ona ina magazi tasoma na kula chali. Sina macho ya kula. Kato ona ina magazi tasoma kwa gala. Kwa ya kutingira. Sisi zakena na. Kwa ingira. Ta ingira. Kwa kutaka mtajingira. Ya kuwa mkubwa kwa star. Ah ah wajikuta kama watu wata kwa ingira. Ya kuwa mkubwa kwa star. Ewa ya mama. Mzisa ako ndalemu. Mutula yukule kukwata kuwa netamale tufuruma. Gumbane banga ina mana katuli mnyumba. Kana baba luwa kuzunza. Nga na mweso ni wanamu vida kote kote zina kuwela na ye. Tuzi na kukamu mtu nkela, no kukamu mtu nkela, no mkamu luare. Kolachi no kolachi. Gama nange yungini na kolu na jana ngamba. Uli za sebo. Mwana yungini na jana ngamba. Muchima yutu mwana wantu kutambula kuta. Neto mwana jana mnyumba. Mwuri lile. Ne mtu uze ambo mungu. Ne tunka na mwana ngo mga ambu. Ne tunka na mwana ngo mga ambu. Mwana ya chintu uze na jina. Ne tunka na kwa tomu kazo kwa teki ito tandukumu mwana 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 m
Mama, njagala kubuza. Boza. Omusajja omwagala oba oyagala bintu bi. Omusajja omwagala oba oyagala bintu bi. Byonna mbyagala yeye nyini mwagala oba fa muvaka muvuko yeye nyini mwagala n'ebintu mbyagala. Sijja bekwekerera amazima amatuufu. Bino ebintu mbanyabanya nabyo. Gwaloze kuleta yo Alpha nendeta yo mutowe ebyo byonna nali nkola byaki. Ukyebuze nawe oli musajja mukuru nali nkola byaki ebyo. Ebibyo nanga sagala kuleka nze mbanye bonye no musajja esebo. Kati kulyo kusajja ogukadde gwade nange ni mukadde naye kulyo kusajja kale gwaina sente zago ne sawa zino tezingi. Naye kwa bandi ya musajja ali akuwese kitibwa. Kitibwa kinga nange nalimo buliringa sefu na bulunji. Uyu chichicho walitofu na mubulire. Nawa sawa lo kuzala. Kati kyoga mantino musajja bwabanga obusolote buyina manyi. Bugana kuzala. Ataka cho obutaina manyi bubuko buyima butia. Okuzala cheta bisa. Kati tukamba katoli situka mnajira era gagenda ndiga kubamba. Kati kyoga machiba kya manyi. Bwenga osobola obyo chugumire bange byo byonanga muoli. Kati nabo kanti ne mulenzi omuto. Ato ato mulenzi omuto go tugamba ngane Alpha naye atugamba taina cha sobola. Kale batulimba na. Kati ali mwana muto. Oli Alpha mwana muto nze ndi muntu mukuru. Era byemmanyi yetabimanyi kati ono omulaba naye siye mukulu aliawo nembi musomeseza ate bindi mu bwongo embere kirungi e kati oyo Alpha diwa namanya nali bikumide ne manya tikakola ki omuntu yena ino kwe okola ki okwe defendinga kati je chikuyisiza kubulira nze na anawe soko sirika nze nali gumide Alpha oyo omulaba nali gumyanga Alpha chemugamba akiwuliriza naba nana abasale byenko wana abasala senya kongo omukyala nasenya nenguma Nate Alpha ngendo wakondera ki ono ne bali sigadde bo babere yo mugunu sexizabwe nzisali fudera nange nalifunya akatime nga nkukuta kukuta kubanga amasimu gajja towulirama amasimu gajja kati mama ngogo gutuulira tino boli mulalu gwo kukuta otebe ba wa mwalawo jiji choro mwagaza nanga nkole ebimpomera akukola ebikuomera gwo tosobola funa musajja mulala akukola ebikuomera kati ate mfune wa ndekazi ne mali za fagera akali mwalawo twaze kati ofunya chance okubanga oyogera nange kati nze nkubulira kakati gwe kyogamba tindekono agenda masanyu ganga gonate ekeyo ngate wanala fa agalemedwa ganyo nokoyo jaganyo kola kimbi kibamugamba mama soko demu chekubuza cheni mukuddamu buchango okula wenkana otofuna ngako musajja akukola bulunji antuza kuntiko tomufuna ngako antuza kuntiko wuna ubasakasi No uliranga kuubye bulunji. Ne mama gwato ulange bigambo byoyogera biswaza mama. Nze tebinswaza tombulira bya ba mama tebinswaza buli omuya manji aba ulira mu ndaye. Gobo uliranga chikuswaza gwo manyi. Nze tebinswaza. Mutakola kisanisa kyalo. Kati tukola bitu nyumira. Tukola kisanisa kyalo. Tukola bitu nyumira. Ndoza kwa. Kakati kwa badawa ntukola kusanisa mwe. Tukola byaffe.
Kubanga katebio kuswalo, swalo, swala, cheche kulia basi swaliramu. Kati kweje miaka joina, tumulira abana bobo zadaba kulu. Kweje miaka joina, ochano onyasanyuchi. Sanyuchi ni otafu nangori muwana, yugino funangori okadi yuwenka naboti. Kakati nze nafumbiruwa ni muwana, mtono umusajia bampa muwe. Saku anako msajia tiobatu wewe kwa nyetu. Mwaji kogumire cho. Kati feeling isifuni ya kati imu mbukade. Feeling isifuni ya kati mbukade. Sakala tena awo mmanyire. Yelo wache chibaru manyoru kwa mbaru mgena msasa ganyaburi mgena mtu swaza swaza ataka tisichatia kuswala. Ezo feeling zonga za safu na mbubarake na kijajema. Nzifunye kati mbukade. Burika simu kange kona kona kasumuru kukira kumwana mlenzoyo. Buze chilala. Jabando watu nulangaza de chifunde. Mwabango ze, mwabango ze wanungo. Tuku yise. Mamu, katijaga la kubuza. Buza. Ebebio na vya feeling mbeuli ndi. Sasa hizo msaje mtese cheze sasa wala. Tawali agenda mwa sente. Sente ya muwanga mchala we. Nikuwa nazala mwa. Ya muwanga mchala we. Oba agenda. Kuna kwa nilama kumweba sana. Oba atuwala kupolisi. Oba kukwalela barua ya komera. Oba kukwala chi. Sigeenda kuzimu wa. Ne wana kunganya wanema udo kukoti na yebava yebo na wana nevandama. Sigeenda kusasula sente zo. Yewe namiza la mwa mwana ya mpache. Chide mu. Bwana mzala mwa mwana ya pacho. Walita unyumirua ubogo ya kuzala mwa mwana. Kati nanyumirua na ena nyumirua kakati nenzala mwana. O mwana ya gamba agala mtu walu. Mwana na agana titagenda. Kakati wa wabusante chibu wabanja. Kakolechi kakolechi sigenda. Zisa sula. Anzala umurongo. Sigenda musa sula sente. Yewe niya bwana mzala mwa mwana ya pacho. Kati wabia wabibuza kwa chukwa walewe miaka jene jange. No mwana sawa zinobwe yenkana. Kati wabuko wasewa na kugumi ikiliza na yege banga. Chichichi saa wazi no chogamba. Mwati wa sabalo gumi ikiliza na inga walito nyumirwa biyakola. Sante zamu kwako. Nari imbi nyumirwa. Neze naria nazidi ya nyumba na nzimbi na weli. Chogamba kwa wali after money. Erane wano li after money. Echete zamu ya wangira kumusaji uri mwani. Wali ya musaji ya liye ya kwa nilobu sente wenga abu inamu. Ya wula kuori ya inobu sente nono gotuko zena ye. Ochite gera. Kati amanyi gamu gwamu omulondo talia emwanyi talia kakati nze ndekono gwenzimbi okuvogu kati gwesawo zine bibyo nabyo nabicha kugasaji ebichi ani kulula guno kusajja kutuze ya bibako kutabori de ya bibako nze bekana nawe miaka nyoko ya bibako nze bekana na nyoko ya bibako bachitawo mange tasobola kula byokola talina chitawo atlisi ye mukaza sobola okwe chitimo mange tasobola chitimo bachiria tuleke nawe chitimo bachiria baba bifuni amu bachana ndino anoja wati na yakarabitiwa ingabako wa side body yakarabitiwa ingabaja ya tv ingabakuwa ndio baba bibia wali batikidenga soma chitibwa ate chobola galute gaina magezi senga no ya ndo nama mufu na obudde ne komodi akwe chitibwa bichomina kukamuli bya bitamalo mirundi byagamba byeti se box sengala vizemi tre mukobanga feeling zindi bo biro akisazi binambukande mutula mubulirira lafa tamale waganti muine back sangala bizami to kata musiri wali akunze mwasambira kunze mwasambira kwani mugana muchibulirira nacho mwabenga chiri mwana kati bolaba gwa aina box eri mwa obwongo yakule mo bulirira ati ogabyo ina box ati ati kati mwefula nti mukwano gwa mwinyo bachitagala chegamba mwefula nti mumwagala nyako tandikirawo Buri chimu mudya mumaka jango tubagate jango tubugobulire mudya yoyo mutabuko wabazunzo yo mwana omusiru befuda abasumba kana malala agange nze taga yonkanga alfanse andusiza wala chichi chatasola kwesonywa gwobuza anze tisizola kwesonywa msaje kati yebo achita mweso niwo mwana muto mwana muto basani deno amanda afuna muto munne Wena kugambia kwa toto. Mbola wala mkati. Wena kugambia kwa toto tantuka. Tata wampi mako. Aleta kati bjado ya kaka wando mkati. Tuli malonga tuza labi nze chitizi. Nekda. Kota tawa. Bino sibi ya kuyomba. Gendo funa kati. Ojedile ojile paipeyo. Ojisonsa ke mboti. Ombuli le geji meka. Ezili kupaipeyo. Ne mama ule bigambo biyo yomba. Kati paipo chachi. Gwa jangu gendo jile toyo yamba ze paipo ya ngeboti. Gwa jokumbu ya kati mika satu wabanyati kati wefude kafuru. Wefude omuku gwa nyo. Mbazino. Nema nye, sena mutuleka muko. Sibu wampise. Alfa, nze nakuyise. Kuze na wania ise mune. Nze nakuyise. Wampise kolachi. Nakuyise oje. Tutabagane. Na ya tenzo nsobede. Katolinga gama, nti owelele zori, owelele zabano. Kati atena awe mkulabye. Okufogara kutege. Tonjagari za dala kumanya mzadzo. Echamuise za kuja kumanya mazima. Ndo ozo gategede. Temuda mutu zungirako.
atakulekere mire noyo yenyine annuma nyo mame je miaka joyina ezi nabi apikana na omusajja che cha kulema chagamba akuita kwangu zara kwangu zara olinyina kwangu zara nawe nyine njagalo situke ndoza nenkana nenyina nawe nyine nyine njagalo nonye ya faja ya zuje ya zungira mutule omubule nganze bokoze echi boze tumaloko tuula tunyonyolegane nanze buliwo mujja buli alfa wanvu manza mvumira ku masimu akuba masimu ndagama mato ina magazi olimbwa olikasasiro edenge mbizi nze ndi musa ukata ampitira che mbizi ampitira edenge lisindiko mwana nelimukwata nelimuyonsa alfa natuko kumpista edenge mukama jamula muzachisa nemu mu abantu ababiri omusajjo obusajja nabalwanya Mungano. Kwa mama mtu wa mkulu gwe omusajja na kwa ula kumwalao jesu omusajja gwasisinganya mkulu babula ngende ndoza pumule no kuumula kubanga kati we manga kugambye bigambo bino tinze omusajja tayali nsonga nnyo niyanga bino ebintu enjwe no bojja nze natoba nenjwe no muganda ake nene mugenda okola oyo ne muleka ya kiboga seminti nze dababbi bagala okubba mabati bagala gabba nga nze mbona abona ndi wano ku site kati ekintu kyenkunnyonnyola nti nze nnali njaga alfa ye kukutiriza empola ng'ate n'abantu tebabitegedde nti nno nange empita eno naye n'ayitawa gwe gwe tolaba ntuno osuwa gw'ogaba n'otya nze saagala kuwulira simanyi n'empita eno nga n'ayita eno oba oyita eno otya kubba wa muwala wo oli okirabyewa namuwamuwe namuwamuwe si wabba wamulwaki si gwe wamusookerako n'omusigalirako n'oleka muwala wo n'afuna omusajja omulala era ye yaleeta obuzibu nze nnali njagala tukole mpolampola ono ye ekituufu yali akimanyi nga njagala tukole mpolampola afa bw'aba agenzeeyo asuzeeyo bw'akuuma ebintu byaffe ng'ate nze bwe nkolaki bwe ndi eri kati nze bwe najja wano nangoba nti mwangobe mu ntebe lwaki ndi mu ntebe ye nve mu maka ge gaali gage bwe mankwaziseemu nali mwaziseemu bwazisi bwali kimanyi afa nti bwe namusajja namumwazika agenda kulekera ogenda ngaasebu wagenda okuwasa alfa ngera weegatta ne maama we gwetula bantu nekikola wancyo nanyi nekagomba kukusaba okamuddiza nali mneno mugamba akakatika okato tena waso omwana nga tokimanyi tino wegata ne mugambe omukazi nayo yali bannange nti ekyembuuza ekitegeeza ensonga ekukyaya alfa si wakuba ng'ogwo obukyafu bwoza nno bukyafu watuuka okuwasa alfa ng'oredde wegatta ne maama we gwe ng'omusajja omukulu alina obwongo byali etwebyo tosobola kirowooza owanvumira nno maka gange ssebo magago naye nga gwobadde ogamba nno simanyi ngalabi naye nze ndaba nga gwetise nekikugambye nekikugambye nali nsaze okwagala muwala gwebalimuwalade wegatadanemaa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 a
ono zizo butamulinya because obwongo bwe mulabye bwa batasobola chaula nto okweba kane mama nokweba kane muwala wechiri deno obwongo bwe mba musasa mange sina chesobola mwaga za mange mumanyi okulaza chenkubuza saka uliriza mchange nyina mumanyi mange mumanyi si yenze kati akuzalira omukazo bo muitoti mange aliwo akuzalira omukazo bo muitoti era ya mwange mumanyi ono mukazi bukaka obwongo akuzalira akazalira muitoti mukazi mukazi ona arabika si mama wange ona arabika nyina ya musula na kuba bambi azo kutawa azeto munyonyole ataka tabifudde bya kisirusiru nyina ya musulono yakuzibwa obanchi moba yakuzibwa ngabyo babichi si ebisole sole ebiliyawo nkunyonyode ne nkugamba nti oba tutya ne osina mugambi oba ati oba atya sina sente zengenda kusasula mbo ya musajjoyo omwana wa mwaza kugenda kulya sente zo musajjo mtamle mugende Baje tu sibe. Ngakwa mwana ya muzara ya musasulira. Yasasulira. Mwana yego wa musasulira. Ono yagala kuza kwa chukukwatira kuwa. Ompulira ti mubanja. Ompulira ze bakuola. Iziwe ze yampola. Yaziwalanze. Yanda bake uko. Yaziwanze natina kumpola. Kakati nze nakunzana kwata kusente ezo ne mpako suite ati wangu. Okuje ko okuje ko muziru wa basajja bakuru abatategera. Bwenkwata sente nenzi wono. Atiyo kene njabu mga mampase ndiza ni zena mua mkwano Atene china magezi kumanga chizi jo kunu mizuwe chochari foyo Zena mua mkwano Alfa oyo sita hata we Choka mabote kubo kwa te sende kazi ya muka zio Enkera lo mucha nkana ngojo mubanya ne mpani jwa mkulida Nesete zimwe za sigalao Nalinja kala alfa na iye gate nono bagende wa subule chi Nga chile chita yama mbeta kusiga Nanya kala wa subule ni alfa mwezo sete na ya chifune mu Yefuda numiriza Banange chana chisiru siru echo Najirwa narumbirwa nze nebuza naba ndoza buli wogeza akokula namagezo okudda wansi kati ono otukana okubanja senze owanga mukazi mu mukwano ndoza nasa anata namusa senze akulya ziamwangezo okulya naye kati gwengo musajja toswala ligamba byogera atoto tuli ya muzeyi oli muzeyi chechanti mutategera bwa muzeyi obutategera bwa yasobola okunyirizo omukazi no musanga ngabo yali osolo kubanja okyasobola otandika o business Jemua subulira bukasole. Nemuta oyagisana weri, yagisana weri. Si ebosenda zatanika bisi. Yayongala mbongeza kwa wana mukazi we. Nebuza. Nina chintu chenebuza. Oyina kantu kalika walemeddeko. Mbunze sisobola kulekera alfa msajjo oyo kubanga ebintu bikutami. Yesi bikutami era tokowa. Kubanga mfata ina magezi. Nze mugamba ebigamba bino wammanga. Omusajjo oba mulemye. Kuba mulemye okumukwata obulungi. Alemeddwa. Wa mugamba na abata na abasenye tasenya ave yo bya. Ole do musajja wa mwebiza da. Ndabiza. Fuke nsonga. Ndabiza fuke nsonga. Katwa magazi chompa magazi. Ole ale mwa. Magazi gele ko. Si na magazi. Ama magazi. Because che wakolo sana kalabba. Ngabanje kalabba ro mwana wanga no musajja gwe gwe na gwe nero. Ndabiza. Gotocha ne kuta na magazi. Wabulaza chempu gaba chiri chimu. Alfa gwa bero mugazi. Akimanya mutacha ina ne nyina ne kunsiku. Kati nokugamba ebigambo because omuntu kwengabukisanide kubera mama ogambye nze sana kalabba kakati namwe mwenyini nyine abawoleza apa njagala mu family namba jamwe bajivunike buvunisi kakati okuvunika wachi lwachi na yego omuntu nga gwoli sitani yenyini mama sitani chi mama mamulese no mamulese seno kukomererwa mama avako omulembo gwa Sodom ne Gomora okubera kaguzikirira omulembo mulamba akabisiya da mwami malao Orade gwe chokola chiringa kisyanga. Aha, afende tukola bisyanga. Omuntu okubwa wa muwalawo. Omusajja gwe wali wegesena ye. Nochimanya ndo mwegesena ye. Ate no mupangira muwalawo. Ate no vamu kumpangira muwalawo. Ate no mwediza. Kakati oyagala tukole chi. Oyina mulwade kwa nzunza. Asina wenzunza. Wabula nange ngabwe nkugambye nti obusimu bwange bwasumulukukira kwoyo. Kati oba afa. Kati orade babanga bwali busimulukuse. Tewandi musembereza ate muwalawo. Ateka kati wali oya kalanze bwembanga. Wandi fumbiddwa, wandi sigadde no kumbe bintu. Kwabanga batandi so kunvuma nga ne bavuma nga obukadde ne bavuma biki ne bavuma ki. Kakati bwe manzi ze wabali ne ngamba alfa kadde wali ntekewo ekintu ekyo nti babe nga tabamanya tinange nayitayo. Ate ye na rara. Wali tawasigala ngo sindi kama simu. Amasimu naringa sinza kamubuza bubu eh nani mubuza bubu waweza sema mukoka kulukutira we yali akulukutide lwatu wasigala okulukutira ngato manyitino muwade muwalo musen nali omulamuzi wa makagali
Alfa matai na buyinza mumakago. Kati ya jenga tipu mbamo leo ya mula muzi. Aina muchi. Kati alfa ya jia kula ngani mumaka. Ati nga ono. Chale meduwa kumuko leda. Ngona jambuli na tiyo mwana mgamba kore guwa. Tika tachusa. Kati nga kwa. Kati olibu ya manga achagala nga guwachimuko leda. Nga nchimuko leda. Ata waruwa muzibuchi. Kati olio ya galona kubwe pulesa. Mbukubanga. Alfa aganye kukola china. Ene nino. Nga nze nyingi nao. Nga ntani kila wena kuma. Asile chila jono mbuzi, mwakuma kwenka mbao ya kumokuzi ya kubangachi. Mwamala bangachi. Mwanachi kuburia. Na mbuzi luwachi. Sina kumanya kubwa. Chila dikensuri ya likubwenga. Mwaka kulo ganga nebo watuka ku alfa toi inacha. Ndowozo. Mwana mbuzi ya nabuzi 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 Bwana bali mukuli ingiriza bali ingiriza. Ati katuwa swala do chake oku swala. Ali bagende kat ongambi ota. Bwe tusa oto sa kunne yanjulira ota. Tomanyi. Bwe chakwe yanjulira. Kati nuyo nunyo choze kufumba mmere. Mabanku vira no kufira omusajja omusiru ngono. Azena atugamba mtwamuyise ejo yagaanye. Netodamu natumuyita jangu munaye tulabe songa zafe. Bwazigendo komesikeze wanara fa no musajja wange kati ataze mchifojo ali mukumbo za bibuzo waswala kati oyagala abantu bonna bajulo oluja ombo era bakomyo okola banze bagendemba gobye kati da ku nsonga banjagala ngenda kati njagala kumuza mama obadde yagala nsonga zikomekereze zitya zembadde njagala alfo yo bali lidawa bazungira wa simanyi kati ngama kaga no nageddiza nzoli nsobolo mwefugira oyo Nendo za musajja kati wewe unyo musajja boogera binongo wenaye oyo mwefugira nokusinga oli gwe najja mu lubuto lwange chemugamba chakola chi gwe mugamba ndi tova mu nyumba kati kangere wakozesa dogochi tewali dogori enakozesa zako ina wano muungano kize chembuza ochichicho yagala alfa akole chejagala alfa akole kati wagenda anonya abasajja abalala Kubanga yakola ebya chifuba nga aga kusigala mno atatasobola kola musajja oli byakola. Nawa kugambye mugambe yeyonjeko atukizeyo kala akatono. Nzi kijja kuba changu. Kugamba gendo funo musajja nga. Gendo funo musajja nanga ina kompisa. Dano kusiwo kwela nga atambula kutamza mwe bakakuba tuli mu atambula ya agenda. Si ayambala musala nkwawa agoya bonane gabale gato takola gato. Kato tumukolele ki? Muno mugamba munonya. Okimaze tena na urujja kera kumacha. Omusajja oli akogera ko nona itoi nacho manyimu buli. Kugambye ntino yali wana. Goro woza tabi fuluka. Ali wano. Oroza tabi fuluka. Eduwate fuluka. Teri. Goro woza mkwana tabi fuluka. Gufuluka ji. Goro woza guma nyi mubuliri. Guwa tende kewa mubuliri. Guwa champion wa bakazi wana mubuliri. Njagala. Njagala obuze. Neba nebo naba ntuba wani. Kati ogomundo oguli ya ogumanyi. Guku okutunuri na mundo ogu. Ogumundo ogu okulaba. Guka. Oyinza gumbo nila kwa chikolo cheri ya dagala. Eri eri yao. Tanda yo kumbuza. Ngenda kusikoni, ngenda kulino, ngenda kolachi. Goroza sengate agenda wako, mudi wakulabi okuli yao. Senge vituwe mimuto vimbuza. Nse kati wakarufa aganyo kubuli diwa vietu mugamba. Alongo sawa, katuleko ngomu chara kwa afumba. Na ya zungana filitu ea, ya zungana zirimoti, nade kagugdi, nade uwa. Kakati ono msajo msubira verewo. Nenga mazo kweyo, onja mazo kola chinze njebale kapakwa. Ademu ye vakeno msajo gogo yeva sena hii. Atete ingira, luringa te ya gana. Ela ya ingira bulunji. Bagaba ya munu ubula, ntio banina jongera ko, banina jifunza. Bachi kugamba ko. Ela bweri. Yaya gama konti ya mokosa. Kakati kwa msajo mkoye, nda alfa kwa anajia kwa utoke na kuda mkwema kana ye. Kati atenza ama kaga nonzenga fuga. Kati ya chitake zo yagala alfa kwa meo, yeva kenga na yega na msajo yeva kana we. Bwe nkugambye. Ati kwa ugambye? Aa, ulidache nkugambye. Chuu ya gala. Bwachi kwa njaga za chintu cha saga. O, ugambye msajo ya tuso wala mmuleka. O, yagala alfa kwa meo. Kitu wachi onsoso gula, wachi onsoso gula bigambo. Buriche kuburi ato, kato wakena tu gatotia, mburi lako. Kati kuchaya ya galo kwe, ya galo alfako meo mkano katogo kamu. Katogo shi, aina wali sura. Aina wali kati. Kati nzedekeka na maka, atena yenga uu ya dusa agenda uu mpuguma. Mbungareke wano, ya uu, atune. Ha, sisa wala na chikiriza. Awa saga, yeyonje,
abere wano mu maka agakukumira bulungi nze nsobola okujja kiche kiri akasati katukula kiki mumpe kuko okulya ntambule ngende nga nabwe gatane nina kuba wabanga negata kati chirikochi kati kwa chana gazana sora kutesa na arufa nemugamba kati wategedde nti ona inatula bila bameka nze nkuze kati ologa kuita ki arufa byanna byampita byanna byayagala okumpita gwe bakugambye ntino kati oyonkya mwegu yanyonti kubanga nino mwana obampita mbwa obakapo obammese yeye amanyi byayagala okumpita nebwampita mukazi mujja nze siti ya kuswala byonna byampita byabampita sina oli mama chikachi mazima dada era ndi mama wa bana nzo mpita mugumba ati sina bana ndi mama wa bana neka kati mmumule myo kubulirira oyo mwana mwagala mbundo kana maka era mmujamulira che mwaka nacho chemulira che mwaka nacho muba muna mwaka sengeja nange ndi muntu noli kwa mukama amasemanya gwe oyo mwaka de ma nze kati nze muzalo kati kati muza mama njagala genda ompitide ko lachi era kati chichi cho komekereza nacho Bwe mbanda bya alfu yagala mugambe ki? Gwe se gwe ino mugamba. Gwe soko omubulire. Mugulire ki manyero jakola olugambo. Gwe mugambe ti mama wo agambi. Gali amaka osobola gadda ne iwe yonje osenye kumanyo osale bichi ebyo yakubanga zo yo msajja jana bingamba. Eranze bade manyi ta. Watu kuwajiri tagoge ndo bisara alfa. Na choche saboka. Ebe vitu vya obuza na webi ya chisiru. Katikyo gama ntio bimu mwabia maanyi nyo. Mbada nze na mzala. Simu naza nako wansi. Ninawe sitamu manyi. Chia maanyi nyo. Agule seba kala jena yu. Mbi musala sobolo kubera wali. Sicha maanyi. Nga nae buwe gatane bawe. Kati atichi zibu chii. Gwa wawuli lako ntino menyese. Obayo ya menyeka. Obaru fabamu wogola ya chuguri wachuguri lako. Tewali nyo chamanyi mwa muzimbulu kusa bitu na muzimbulu kusa bulichimu na muzimbulu kusa. Nenga utewali chitasoboka. Bulichimu chisoboka. Ate bulichimu chikolewa. Oyo mtu na angeni mtu na alufa mtu. Eyo mbizi iti ndo vamo kutena mbizi. Oba alufa mese iti vamo kutena mbizi. Mama, mama njaga la genda. Sete zwa msaja mkena zisasura wa nenda. Tetuja kusasura. Nzasija kusasura sete za msaja. Kati baba gambia nyo kupolisi mudayodi. Mami wadze tu dadi. Beba manyi wanawe bana kone la kusimu zene papula nasu dayu. Muli we mitu ebita ntuali anabude. Kupanga ngenda kunda kupolisi. Kati polisi tu dayu kugambe. Nga chichi ukendu ubanja. Senti zi. Kupolisi tu dayu kugambe tu. Wana ndoza naka. Oepulisi msaka lakuda mitu yemba na uge dida. Kupa mpuri ya nkoye. Kupolisi tu dayu tubagambe tucha. Nkoye. Tubagambe tucha. Tutaya mendi zi mpale zi ya mkulira. Andindasa sente. Chichibirango chichitegeza. Mbobulega nkati ngende ku police mbagame ntindasa sente. Kubanga bawa angeo msajja kwenda zala mu omwana yalese sente. Zizaji. Zizonzi sasule. Mochilaba ngachikola makulu ze kwate sente. Choka babo okwa nabola mulumula gwali okwenzo no kwana agenda kumuja ko sente. Okay, program zula mazima nokuchana ya fair zula mazima express bwachitwa kutambude. Ai. Kana mizo msajja amwagala amwagala na marufa ya galo msajja amnino mwagala. Oba yeta yagala oba chichi oba chi akiriza tumwagala fenna nga neyanze nkontoringa amakago sete zikoze zitya bichi bikoze bitya siyinza gale kanti kubanga bobe efuge kati ono alfa tasobola mufuga kubanga alfa ine mpisembi neka kati nze wembere elye balimba mpulira tuja pinja gendera wetu tu pola mpola mpola mzula mazima katumule mkatini nyo Wawe naba nsobodde okufuna alfa tuogereko naye mu mtuso bakabwa mama ngambye luba lugambo naye nino tusa tugenda kumulamu katono tava ko bwe naba simfunye alfa erange nda koma onku sibule but for now kat breaking em katono nyo oliva nyumat komeo Nanda oyagala okubeera wano njagala muula wanga ino okubeerawo tajabe mama ino okujja tajabe natula wanga ko mama jabwe tajabe abakubana lokubana be njagala kubuza gwe muli obulyango otegera bulungi chebuze chena okiringa chizoto kubuziza muli obulyango otegera bulungi ntegera bulungi olabanga byokola byebisanide bisnyo kati njagala kusaba ekintu kimu bobango omanyiti noli mukyalawo Ndi mukyala oto jachimenya wo. Tajachimenya wo. Gamba bwobango
Kuma ndoze wema, ndoze unandikame tu. Bobango omanyoba uli ulimu. Chimenye wecho. Taja chimenye ose. Chimenye wo. Taja chimenye wo. Mkugande chintu chimu. Wabo ya galo kulabo olinga inobo nyawo. Mkue. Mukaba uyo wabwele. Simu teke la kukande chintu chimu. Kula buonsaba tuansu wajamuduwara. Nja mkua. Kubampu ya mbiku. Siye na jendaga enyumbe yange sijifulu. Nabiko uwa. Kuleka muwala wani. Kuleka muwala wani. No kumikirizo. Kala rechifulu kachi siru siru. Program zuri amazima mkulike nyo mkadatika small commercial break mbade nino kukulawa alpha already as an agency mbade manijali because tuwade communicating na tuwade communicating but for the purpose of security angabo manji program wini weze tambla saga dekoli la wawira because jaga dekoli la mumotoka so but meanwhile nabade mugambi we very much manja kuitra kwa jali so she's here to njaga la kuhuli la namu ababuzeko Alpha, buza kubantu. Mzumama ina kujenina. Zesina ina kumanya. Zesina na wajembena. Zumama ukoya nimeso msaja. Inevayo. Katisima nina chicha kukola. Ndi wane bintu biso vete. Nzena kuwa mama anga. Zesima inze sicha ina na mtu enamu. Sicha ina na mama anga kumusi. Chovula anga sagala manyova. Mpita kuogiro vachi. Sina jendaga kambo nebunevi yange umsaja ya mutwala nze nebunevi yange simanyi Alpha mama ya gala mu life sicha inatea kuogela na hii ibunabima la sida bie msemu binji bie msemu binji za mfumi ya mpe muda ukoze bulichimu kati simanyi zwe ndi wanunganze fumba bungo wange njagala wefo wade yange ngomu Bwembada njogira ni mama, muna aso nyo kubuza chino because Alpha bwembada njogira ni mama, oba n'omwami agambye ekyamulemesa gwe nti wali teweyonja wali owunya kituufu ebintu ebyo bikuli owunya bwandola byeyo omukyala ateyonja guno omulembe osobola okugamba omwana wo n'ogamba ensi ekintu ekyo Ebyo byonna nze kye mmanyi, ebyo byonna bias ajogera lwakuba omusajja yali amwagala. Yagenda omumpangira ng'olwedde yali yayitirayo ng'amanyi kiki ekiriwo ye nga ye wakati we. Kati ayiko okuba we yanozaako n'awoomerwa nnyo. Kati ate nze yagenda okunkonektingayo ndowooza ng'alaba. Nzijawo busuwa bwe kati n'olwekyo sina kyakukola sina kyakwogera nabo oba basazeewo babeere bonna oba basazeewo bakole batya nze nganze njagala kugenda mu maaso nakuyiya kyekintwala mu maaso kansooke noonye wensetolingira essaawa zino otherwise sina kyakwogera nabo bandeke sinaki bizinesi eyokutambuza ngambi atambuza remote nebo decoders. Ebya bireke tabyogera kuba tebimukwatako. Nze kyemmanyi ekimwogeza ebyo byonna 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 ebyo tebimukwata kati tayingirira bizinesi yange. Kuba bizinesi yange yange ng'omuntu ena nali ngikola naye essaawa eno ekiriwo omusajja amututte omusajja amweddiza andeke n'ennaku yange andeke n'ebizibu byange ng'omuntu kuba nze
ebizibu bye ndabidde mu maka bibadde bingi, nsula nkaaba maziga, ninalwe nasulako ebweru, n'ensula nga neewogomye mu mpewo nga sina naki kyakola. Kati ebyo byonna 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 byabadde ayogera, andeka neesonywe, saagala kumanya kiki kigenda mu maaso, saagala mmanya batambuza obulamu bwabwe ng'abantu, nange ntambuza omuto bwange. We nnaafunira ekkubo ettuufu, ne wowe ew'okubeera ewatuufu. Omusajja namwesonyiye, nze gw'olaba, nze nakujja nnina simanyi nakumanya, andeke. Bandeke kuba saagala kumanya. Ebyo byagamba mbu sinaaba biki biki biki, oyo gw'olaba mu nnyini nnyini, kuva we yatandika okuyingira mu kisenge kyange, embeera yange yasajjuka. Simanyi biki, oba yatambula oba yakola biki, simanyi. Naye nze nganze, banneesonyiwe bandeke, ngende n'obulamu obwange. Simanyi naki kyakubagamba, bula bandeke, kuba buli wentunula bwenti. Nkaba maziga, nze nsula nkaba maziga, sikyalya mmere, sikyakola ki, nze nkoze, nze nazana byendowooza bye bingi, wabula bandeke, bandeke. Kuba ennaku gye ndabiddewo oyo omusajja ne maama wange badde nnyingi nnyo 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 nnyo, bandeke. Maama, singa akusaba saa zino ekisonyiwo, osobola omusonyiwa? Essaawa eno, nkyalina stress yange ng'omuntu, nkyalina ebintu bye nsirikidde ku mutima nze ng'omuntu. Abula ndeke. Sikyalina maama, manye nti ndi bw'omu mu nsi, andeke, andeke, agende n'omusajja ng'owayagala oba muvubuka yamuwoomera oba ki, abula ndeke, sina kyakukola. Sina kyakukola, sikyalina maama, nange ka mbeere ng'abo abaakeera ku makya ne baziika ku bamaama baabwe ne bababikira ne bakwata ettaka ne babiika ku maama waabwe, kati yenze nange ndi bwentyo, sina kyakukola, andeke, andeke, andeke. Alpha, andeke kuba nina obusungu bungi, andeke. Nze gwa nsula nkaaba maziga, nsula n'emmere sikyalya, ndi byange, andeke. Andeke, amaziga genkabye gabadde mangi, obasazeewo omusajja amweddize, sizadde mwana mu maka ago, andeke, anveeko. Omusajja yamugambanga we sinaaba, omusajja yamugambanga ki, maama owange atuuka okulingiriza mu kisenge kyange engeri ne gye sitayala buliri. Kyo kiri tuma kyandeka neesonyiwe. Naye we kiba kyekyo, nze kye mmanyi omusajja nali muyonja, omusajja nali mufaako ku buli kimu, omusajja nali mukolera buli kimu ekyo mu kisenge, naye kuva maama wange we yakeera ku makya n'ajja mu maka gange, obulamu bwatandikirawo, ebintu byatandika okusajjuka, n'aleeta ne muganda wange, nga muganda wange n'ekisenge kyange takitya, agenda ayingira mu kisenge kyange. Ekyo kiri tumaki, paka ye nagamba bannange, bwe natandikira nga ndaba embeera ensajjukako, obulamu ndi mu kunyigirizibwa, kwe kutandika okulaba nga maama wange ate naye atandika okusula mu kisenge kyange. Naye nga otandika otya okujja mu ew'omuko omwana, otandika okusulayo. Ono taata yamanya ennaku gye nali, taata wange yamanya ennaku gye nsulamu, ankuziza, akedde ku makya, n'ansuza, n'andabirira, n'ampeerera, kuba nze simanyi nafiiziza taata wange anzaala mu nnyini nnyini, ono taata wange ankuziza, yamanyi obulamu bwe mbadde ntambuliramu. Nze nasituka okuva mu maka, ne nzija njogereko ne kitange ono ankuziza, ne mugamba taata embeera eri bw'eti ne bw'eti. Tebakomye ku ekyo, bazze beewoze ssente ze, tugenze ozzibanje, batukubyekubye, batuyuzizza, ffe boolaba ennaku gye tulina mpaka taata yankubidde essimu n'agamba katulindeko tulabe embeera weneetuuka, bino ebya COVID nabyo webijjiddemu. Kati nze kambuuze Alpha, wakitegeera maama ye mukwogera kwalinga agamba ntino, wakitegeera mwali muzannya ddiino ntino, wakitegeera ku ntandikwa ntino yali ayagala bbaawo, naye mbwe yali ayagala kuzizikawo nga mbala bya bugagga kituufu? Eby'obugagga, nze nga nze nali njagala musajja kuba we yankonectinga bwenti, we yampangira oyo omusajja, ne mmanya nti nfunye omusajja nse toli, nze ngenda tuula nkole ki, nfumbe. Naye we yajjira na ebintu byonna byonna nabikyankalanya, ne ndaba ng'obulamu balinga nga abakutadde mu ruumu ne bajjamu amasannyalaze ng'oli mu kizikiza bw'oti, tolina ayamba, maama wo gwe wandiddukiddeko yayagala omusajja awoze ng'omusajja we yamuwoomerwa. Maama wange, nze yakeera ku makya ne neebaka n'omusajja, yakeera ku makya ne neebaka n'omusajja, n'akeera ku makya n'ajja n'agamba omusajja nga wawuma, gwe wuma w'oba gwe, weeteeke mu kiti kyange, w'oba gwe okola otya.
Nga mama uwo yakedde kumacho oli mukazi nganze wakera yakera kumachana akuteka kunsi na gambo yo mwana wanga kukuzeza kukoze batya alavye buli chimwe chiri mundacho na veri nakulala seriensi nti munna etonaba tokola cho oli mchafu okera kumacho mama ze chemanyi ba mama bo mulembe guno kubulirira mwana ekiganye ne nayingira ne mchisenge nayingira ne mchisenge Tichansu seko, kanku ntenezi, kangende, simanyi, na ye, budibali mungja kubabulu nji, nyafuna umuntu antegela, oyo wabafuse, muja wange, tilifaini, tichina kubuzibu, kwa katina chakola, bango bane maka, wensanga wesula. Okay. Wensanga wesula, zena kujenina. Okay, program zula mazima banange. Baida inayagado, inayagado kai kwa kanontina. Wewe veda yoyo muntunga. Tisa wala kusondela yoko alfa at least. Napangi saka yumba. Na, sina wembeda. Napangi saka yumba na mbuda mweo. Natumule yuntu. Natumutandisa yoko ula mbananga. Uzanange chinsuka konga sisobula chiko lanzi ka. Uchitegira. Mbeda na yuntu vingi. Mbeda na yuntu vingi banange. Sina ndi msajia muna kumuavu. Mbele na noyamba ono noyamba ono. So wewe raunga tusa wadoku watakano bade tumfunida kayumba. Nata andikira obulamu. You know. Nata andikira mwale. Because banji mwangamba angalu wachi tajena haku vecheyo. Saz nebyecheyo mwira banga wejitambula. Zesila chakula. Ze wensanga wensula. Walu wengenda. Nene kuguma mbiyumbe vitandagwa. Nesu. Nene wakeo. Nene gama mwange yambu nyamu nyona. Zesila chakula. Ah, God, okay, so. Nanga, suka kongo muntu. Ngawona janina inaenda gamba, mama o mama, sina chakula nguo muntu. Okay, program zula, mazima vana, nisema na sikuwa, nisaka. Tujia kula wengine jetu kwa taga na mwesho ngeza alfa wanange. Namu mnyambe ko manaye. Nyambe kwa tulave. Hala mpuga mzula mazima wanakutana kwa zula mazima wetu ya tambula. Alfa sige na musu sawa wawo. Because mbele mta. Mbele nize. Ndengama na kugambo vane te. Oma mbele. Oma nkulechi. Mkusoka na nawa kabe ya kusaka. Nika tijia mkumekede ni mnyumba sichari yo. Okay, program zula mazima wambi. Sige na musu sawa mwana mwala. Ulumi wahita musaga labu musu sama. Ngabwe mbagambie, tuya mbagane tulavenga alfa. Kate saa wazino dokidewa. O dokidewa, otandikidewa. Otandikidewa. Eta katize, kwa kukwana wana kuna ukwendi, kwa sina chakwala, ina ambani na. Okay, cooling, sorry. Okay, pita mzula mazima. Nkuni ngendo oza, ngina kudawa, saa wazino, mburi wabuziba, newela likirida. Nunga hama nae, obozideye wa msaja, na yungo dawa, utaandikide wa. Nye mtu okay. Yangebe njini bukesi buli wali monsansi. Okay, program zula mazima na kuchana yafe zula mazima express, you can subscribe, you can do what? Kwa tuteo tutambude tuwa niyafe sokona Derek, ngabe mba kambe. Wasola, muso mwala uko sindika kama mani, kastoka kata kama mani, ukawe lako alfa. Always on, uteka ko alfa. One by one we can make a bando netumpangisiza kayumba netumuteka mune tu na hata andikila wagulamu otherwise tupade na mtese kola there you can subscribe you can do what alfa sagara mubu uzabingi because sagara mubu uzabingi you can see the pain she's in so katulabe chokola until next time we say bye bye for now sorry sila wakunda Sina isawa wenu sina wawaku. Sina wawaku sava. Tingende keri sina wawaku. La chiburi omu alikuchimu. Alisa familia ye. Katina wabede mkugu. Ukuoku sato. Mfamilia yomundu. Enangi natira nchasuda nga kukubo. Wensanga wana. Wensijo kwe waka kwa sina chakula. Mbova netebeo, oba wakulechi, oba nejo, oba newo obutuwa, ngenengulo obutuwa, inywe. Kwa ya mwala wano, kubela mwizikwa, no kumikirizo. Kwa ya mwala wano, mwana wano, mwana wano, abeo na wano, wali wakwa na chika, wali mkazi mwala, mwana wano msacha, wali msacha, mwana wano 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 msacha
Amakaga mwalo oga tute. Enga jevude taja gatwa. Atesiga ge. Taja gatwa. Taja ge. Taja ge. Amakaga ge.